Ebyo bye bimu ku byuma by'amasannyalaze, waya n'emisumaali ebikwatiddwa poliisi y'e Wandegeya mu Kikwekweto ttoko w'enja mitundu by'e Mulago wamu n'ensoba mu ggombolola y'e Kawempe. Ebyuma ebisinga ku bikwatiddwa bibadde bipyattuko okubadde emisumaali eminene ddala, ebyuma ebisiba transformer ssaako n'ebirala, era poliisi ebadde n'abakulembeze mu Kikwekweto kino. Abatuuze ebyuma bino babadde babikukulidde wansi w'ebitanda, era eno poliisi gy'ebikukunudde. Kyokka wabadde ovaawo mpitewo, omu ku batuuze atategeerekesa erinnya mu zooni ya Nsooba, poliisi bw'egudde ku mbu kw'ebadde eterese ebyuma ebinene mu nnyumba gye yapangisa omuntu abadde yadduse edda, era poliisi bw'embuuziza ebimukwataka aganye okubaako ne kyanyega. Yes. Kanoga matoma nyo mulimo jakola. Akola ku masannyalaze obawa. Banya, nze simanya mulimo gwakola. Kama wali. Nze kuwabuza. Simanya mulimo gwakola. Wabadde omuvubuka poliisi gwetebereza okubeera nannyini kifo kino, omukyalo ono n'amugaanirira embeera eno ereesewo akatabanguko wakati wa poliisi n'omutuuze ono. Kyokka oluvannyuma poliisi emaze n'emusinza amaanyi, emikono n'egiteeka gye gitawemera ntungo. Ebyuma ebikwatiddwa mu Kikwekweto kino bya buseere ddala, ekintu ekyongera okulaga nti eggwanga lifiirwa ensimbi nnyingi mu kubulankanya ebintu bya gavumenti ebiweebwayo okutuusa obuweereza ku bantu, kyokka babibulankanya ne babitunda ku bbeeyi ya nseko buseko. Abatuuze abataagadde kulabikira mu kamera zaffe batutegeeza nti waliwo emmotoka z'ekitongole kya UMEME ezireeta ebyuma bino, kyokka kaweefube waffe okwogera ne b'ekikwataka agudde butaka oluvannyuma lw'okukuba essimu zaabwe zonna ezimanyiddwa nga teziriiko. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire gwe tufunye ku lukomo ategeezezza nti abakwate baakusimbibwa mu mbuga z'amateeka bawere nnembe n'ogw'okubba ebintu bya gavumenti. Poliisi y'Ewandegeya yakutte abantu 7 oluvannyuma lw'okufuna okutegeeza abantu waliwo abavubuka ababba ebyuma by'amasannyalaze ne bamala ne babitunda mu scrap. So tubalina ku poliisi y'Ewandegeya tujja kubba tubatwala mu mbuga z'amateeka n'obujulizi obwo tukuŋŋanyiza. Ronald Kitanda ne Richard Mwanje, BBS Telefayina, Ageesigika. Banabitone ebiyi.